Buli mwaka ng'enaku z'omwezi 16 omwezi ogwo mukaga luba lunaku lwa mwana wa muddugavu era nga luno lwatandika mu mwaka gwa 1976 mu kibuga Soweto ekya South Africa abaana bwe beesuula mu jjulume ne beekalakasa nga bawakanya enfuga y'abazungu eyayiteganya mwana wa muddugavu kwenyigira mu byakusoma. Wano mu Uganda ebikwatagana kuwa abaana obutendeke bangi bafubye kyokka waliwo n'abalala ntoko abalemereddwa naddala bwe gutuuka ku mwana omuwala era nga kino kyeyolekera nnyo mu muggalo gwa COVID-19. Funa olubuto mu 2021 byaliwo ebigambo bingi ewaka abazadde ne beekyanga nnyo ne bangobe waka. Maama weyankuza paka weyamugamba naye tolita omwana w'omukazi awo n'akomya ku pressure ey'okunkuba ennyo n'agisalako. Kati taata teyakomaawo n'angamba ono ogwa P7 nja kutwala mukyalo nkukasuka eyo olekerawo okusoma nafuba nnyo ne nkola P7 n'enjiyita. Ekyaddala taata teyampeerera. N'emyaka 17 ogwo mwaka oguwedde nafuna olubuto nga nkyali muwala muto nga nsoma kilasi ya senior 3 secondary nefuna olubuto ate ekyomukisa obi naye nakalufuna eyalumpa n'afa. Kati n'embeerawo nga amunaabuna. Disitulikiti y'e Luweero ne Nakaseke z'ezimu ku zisinze okukosebwa embeera eno era Catherine Tezikyabbiri amyuka mmeeya wa town council y'e Nakaseke agamba nti embeera y'okujolonga eddembe ly'abaana yeeyongedde nnyo mu kitundu kino naddala mu kiseera kino nga n'ekizibu ky'obwavu kireese ebizibu bingi ekiremesezza n'abaana okufuna omukisa gw'okusoma. Twekubye abaana bavudde wa waka abala bagenze nekitwetera omutawaana nti nagwo gweyongedde. Obwavu teri maka galimu bwavu gayinza kuba musanyu ne bw'oba oyagala kubanga taata oluvannyuma lw'okumubuuza omunnyo ayina n'ekibuuzo kyabuuza nti kati mugunywa bunywi mugunywera mu mazzi awo obutabanguko mu maka bukoze eki buzi. Nga gavumenti enavaayo nnyo okukwata ku baana naddala bawala abalemereddwa okweyongerayo okusoma olw'ensonga ez'enjawulo mu mbeera y'okulaba ng'omwana wa Africa aba n'essuubi mu bulamu bwe waliwo ebibiina by'obwannakyewa ebisitukiddemu okutaasa embeera mu bitundu ebyo okuli ttiimu Uganda ekisangibwa e Luweero ne Nakaseke Community Child Care ekiri e Nakaseke era nga bano bayambyeko nnyo okuyigiriza abaana obukugu obw'enjawulo omuli okukola enviiri, sabbuuni, okutunga, okukola ebyokulya n'ebirala era nga bisuubirwa okubayamba okweyimirizaawo mu bulamu bwabwe. Eric Musasizi okuva mu ttiimu Uganda e Luweero agamba nti ng'oggyeeko ebyo bye batandise abaana ate babayambyeko nnyo okubazzaamu essuubi n'okubateekamu ensimbi ne batandikawo bizinesi ez'enjawulo kye basuubira nti kyakubayamba okukyusa obulamu bwabwe nga bayita mu kutereka ku kye baba bayingizza. Ku myaka 18-15 asuubira okumanya bye bakola ssente bazikola batya bazimanaginga batya egye emisomo baagifuna gyonna era abaana abamu mu safe spaces ezimu ze tulina 20 mu Luweero ne Nakaseke ya safe space abaana abamu batandika dok savinga sente zaabwe mu saving groups zaabwe. Christopher Musisi okuva mu Nakaseke Community Child Care agamba nti sira balitadde nnyo ku mwana omuwala kubanga ebbanga ddene baali beerabirwa era nga balekeddwa mabega. Ensonga lwaki twavaayo ne tussa essira ku mwana omuwala kiri nti okumala ebbanga gwanvu omwana omuwala abadde nga yasigala mabega era nga society abantu ba ebitundu bingi omwana omulenzi gwe batwalanga ekikulu. Eggwanga lino bwe linaaba lya kugenda mu maaso kyetaagisa essira okuliteeka ennyo ku baana naddala nga bafuna ebyenjigiriza n'okuweebwa obukugu mu bintu ebivaamu ejjamba nga bakyali bato kibayamba okukula nga bamanyi ekyokukola. Farida Nakaiza ne Samuel Kawoya, BBS Terefaina. Kale lunakula mwana wa